So jejino emigaso josobola okufunamu singa wesanganga oina company eyiyo. Ekisokera ddala company ekuwa legal status, legal business status, because a company is a legal business entity. Nti osobola okufuna status mu mateeka eraga nti byokola biri mu mateeka. Ne ba clients ababeera bagala okukolagana naawe bajja kukwesiga nga bamanyi nti badiringa n'omuntu akora byakora nga biri mu mateeka. Ekyokubiri nti woba oyina company tikuyambako okusecualinga funding. Singa oba oyagala kufuna loan, singa oba oyagala kufuna financing from an individual or a bank, gwe nga company kikwanguyira kubanga ojja genda ogambe nti fe Baso and So Company Limited twetaaga obuyambi obwa sente, twetaaga loan service kubanga tulina contract egenda mu maaso, ne banka egenda kukwesiga kubanga you are a company not an individual. Ekyokusatu nti woba oyina company singa ofuna obuzibu nga gwe bubeera tebukosa company, emirimu gya company n'ebyobugagga bya company bisigala biri safe. Naye ate nga era mu ngeri y'emu, singa company efuna obuzibu, obulamu bwa nannyini waayo n'ebyobugagga bya nannyini waayo ne famire ye bisigala biri safe, kubanga company nayo erifalingibwa nga artificial person, naye ebeerawo nga yo omuntu wa njawulo ku company ne company ya njawulo ku muntu. Ekirala company kyekuyamba nti osobola oku expandinga kubanga ujja kuboranga erinnya lya company yo nilitandika okuvuga mu bantu ne bakumanya nti company So and So Company Limited ekola emirimu bwegiti ne bwegiti, bakafulumukola kino ne kino ne kino. Ekitali ku muntu, obeera muntu oba okoze emyaka emeka oba okoze emyaka meka, tekimatalinga tolina ngeri gye weeranga nti nkola bwekine bwekiti n'omanyikibwa okumalako eggwanga lyonna n'okufuluma eggwanga, of which nti company esobola n'okubeera international. Tulina companies zetumanyi ezirina amatabi okwetoloola ensi yonna, of which singa tezaali company nga bananyini bazo basaloba okusigala bakola ng'abantu, bali tebasobola kukola ki okutuusa obuweereza ku nsi yonna ku mawanga gonna. Ekirala kye nsobola kubagamba, singa obeera otrading nga company ofuna value obeera wanjawulo, omulimu gwe wandibadde okolera emitwalo 10 okugupatana client gwasobola okusasula emitwalo 10, company webanga yegukora egenda kukolera miliyoni nga 10, kubanga yo company ekisobola making a business sense. Singa ogamba nti company bweti ne bweti twaji contracting okukolera omulimu bweguti ne bweguti ne tujuwa miliyoni 10, naye tulina ngeri gy'ojja okugamba nti Mr. Sewankambo twamuwadde miliyoni 10.5 akole omulimu bweguti ne bweguti. Ekirala kye nsobola okubagamba company ekikuyamba singa oba oyina company nti bw'oba ofudde company yo, abaana bo ne famire yo basobola ogisikira emigabo gyo ne bagitwala ne basigala nga babenefitinga ku migabo gy'obadde najyo mu company. So oba olesewo omukululo, oba olesewo legacy, oba olesewo obusika ng'ofudde. Naye singa oba okola ng'omuntu kinoomu, woba ofudde byokola bikola ki bikomaawo oba tebigenda mu maaso. Ekyo nakyo nagwo mugaso gw'okubeera ne company. Omugaso omulala ogw'okubeera ne company nti singa otuuka okwawukana n'omwagalwawo, otuuse okwawukana n'omwagalwawo, oyina ebyapa, oyina ebizimbe, oyina amamotoka, oyina famu zente, oyina sente nyingi ku akawunti, naye nga omwagalwawo n'agamba nti njagala batwawukanye mu mateeka ebyobugagga byange, ebyobugagga bye tulina ffe ng'abafumbo tubigabanyemu mu makati, kooti tesobola kukkiriza okukwata ebyobugagga bya kampani n'ebigabiro oli alina selfish interest. Kubanga twakitegeera ku waliwo pulezidenti yabaddewo omukazi gwe bagambye kooti gwe yasazeewo negamba nti bamuwe ku byobugagga bya bbaawe bamuweeko kateni zokka n'ente emu. Kyogaga te bbaawe alina amayumba, alina estates mu Rubowa, alina apartments Ekororo, alina apartments Ekitintale, Emutungo, ebyapa bingi biweranga 18 ne famu yente. Naye olw'okuba nti ono omusajja ebintu bye ebyobugagga bye yali yabiwandiisa mu kampani ng'ate mukazi we tayina omugabo mu kampani,
kooti yasazo ne gamba nti ebyobugagga byogamba nti byamwe ng'abafumbo si byamwe ng'abafumbo kubanga bya kampani ate gwe tugina mu mugabo so kikuyambako kuba na kigwanyizi uje gena no waso omukazi nga ye akubaza bya bugagga oba ogenda no omusajja gena nakwa no omukazi nga mubaza ko bya bugagga ne singa bibera mu kampani eri registered bibera safe so awo bo kiraba nti kampani esobola okuyamba okusafeguardinga ebyobugagga byo obutabibba rolling emigaso mingi gyesobola kwogera nemarayo omuntu aina kampani ija benefitinga nawe osobola okugikommentinga ko mu comment section wembanga ne channel ya video osobola okukiteeka mu comment section gwaina kampani natalina era gwatalina eyandyagadde okwetandikirawo kampani yo osobola okututuukirira tusangibwa ku Ham Towers opposite Makerere University main gate tukuyambako okuforminga kampani nofuka director nawe kenyini no benefitinga mu corporate world kubanga togenda kusigara informal forever tewaliwo engeri ogenda okusigala ng'okola informal forever teri muntu agenda kukuwalamu amagezi teri ngeri gy'ogenda okufuna mu bukugu bw'olina teri ngeri gy'ogenda okufuna mu capital wo gw'olina teri ngeri gy'ogenda okufuna mu investments zo nga tolina kampani eyiyo nga tuli registered as a company bangi batya tulokuba emisoro mingi naye video zaffe ziddako tugenda kuba nga tubasomesa engeri gy'ogenda okuhandolinga emisoro engeri gy'ogenda okufayiringa returns engeri gy'ogenda okusubmitinga engeri gy'okudiringa na buli kalonda yenna ekwata ku kampani kampani yo bagi striking off kampani yo eyina ebizibu kampani yo ebangibwa kampani yo eyina ebitagenda mu maaso bulungi kampani eyina disputes ez'enjawulo and challenges ez'enjawulo tutuukirire tujja kuyamba fe aba Origin Properties Company Limited nga tusangibwa wano ku Ham Towers opposite Makerere University Main Gate Level 3 Room Number 8.